Okebeza mwana wa nnyoko. Tusooka ku musaayi batukebere. Okebeza okebeza. Nze siri mwana wa nnyoko gw'okebeza. Iye gwe kati gwobeerawo otya? Nkugambye siri mwana wa nnyoko gw'okebeza. Ate ani omufumbo? Nze siri mufumbo. Eh? Nze siri mufumbo. Okakasa? Eh. Eh, awo nno naye nze lulimba eh, abantu bakambwe ennaku zino ogendewo omuntu nga mufumbo. Allah! Nkugambye siri mufumbo. Afumba mali abiri kati akitegeere nti ab'ewaabwe b'omukazi si be bamulina. Hello. Hello. Halo sebo. Yes sebo. Jebale nze bampita mukunja wa Beat FM ekitabuli ky'omuziki program sisimuka ku makya. Aha, mwami mukunja. Nji. Nsanyusa okukuwulira. Kale sebo. Munnange nasindise ka message nga njagala kunnyamba. Naye nga muli bulungi? Nje tuli tetulina buzibu ffe twakedde dda tuli mu kucapa. Amiina munaye njagala kunyamba nze siri bulungi n'akamu. Munaye mukunja njagala onnyambe. Njagala onkubire ku mukyala wange mmanye ekituufu. Bamuyita ani? Muyita Maama Teddy. Aha. Maama Teddy tuludde nga mukyala wange. Naye engeri gye namufunamu ng'ewaabwe naawe nga bw'obimanyi tosobola kwagalibwa abantu 100. Ono akwagala ono takwagala, ono bamugamba omusajja muveeko, omusajja muleke, ono amugamba okuleka mulamu wange omu oba babiri kale be bampagira mbeere naye. Ng'olwo ani asinga obutamukwagaliza? Okusinga naawe obeera obimanyi babeera bamaama nyazaala wange. Nyazaala wange amugamba ebigambo omusajja muveeko tukufunire omusajja omulala bikoze bitya bingi bingi nga bw'obimanyi naawe naye ne ŋŋuma. Kenfunye ne mpeereza ne ŋŋamba oba neegule ndabe ki naye ennaku zino ntiddemu. Olunaku lw'eggulo yakedde ku makya apapirira apapirira bamukubira amasimu amasimu ga kumukumu oliwa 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 nesooka sikifaako nagenze okuwulira aŋŋamba tata Teddy nina gye ŋŋenda ŋŋendaka maama mpise mangu tulinayo simanyi olukiiko simanyi bikoze bitya bampise banneetaaga mangu. Ate ng'ennaku ezo baadde bamuli bubi baadde bamuli bubi jangu jangu naye ntya neŋŋamba mukunja ate mune omukazi ataddewo ka pressure k'amaanyi mpa transport ŋŋende mpa transport ŋŋende ewaffe biki bikoze bitya. Kati gwe ki ky'otidde? Kati nze kyensinze okutya mukunja kiri kimu. Ye transport namumuwadde omukazi naye agenda. Naye njagala kumanya bagenze kukola ki bamufunidde omusajja omulala oba mukunja munnaye toseka. Kati kambuuze. Esebo. Ewaabwe wa gye yabadde alaga? Ewaabwe Kyankwanzi. Omanyi omuntu okupapirira wano ng'adduka paka Kyankwa agende Ekyankwanzi namugambye tulindeko ku wiikendi ejja nti aa nze ŋŋenda kati ŋŋenda kati. Kati yakugambye adda ddi? Teyambulidde lunaku lwakomawo. Kale anti ekikulu abo abali awo bajja kuleekaana omukazi atuwulire. Bagenze. Kale ye Maama Teddy eh? Ye Maama Teddy. Oyagala okwogerako naye? Nandiyagadde naye ate bwe kiba nga kyetaagisa tekyetaagisa nze kwendi mbeere nga mpuliriza. Mukazi wo okyamwagala? Omukazi mwagala nnyo. Kale beerako ku simu wa maka. Beerako ku simu tovaako. Essebo. Eddakiika zo ziri 20 ezakayita ku ssaawa 1 oli mu program Sisimuka omukunja Nakacwa ne Amoti omubalanguzi tuli mu ndobeso sirika. Wangi. Hello? Sewetano nnyabo. Bulungi. Halo? Halo, nkuwulira. Sewetano nnyabo. Bulungi ssebo, oli otya Kiiwa? Okola ki? Tewali. Eh. Abaagala okulabako bakola batya? Bambuulira we bali ne mbasanga. Eh. Hey. Eh, maama. Toseka nno munnaye. Nze nno ndi siriyasi. Nange ntyo. Eh. Eh? Nti nange bwe ntyo. Ate mpulirayo aboogera. Ate nina kubeera mu mpuku. Eh? Nina kubeera mu mpuku. Anti bajja kuwulira bye nkugamba. Kale. Aha. Oli otya? Ndi oli otya? Oliwa? Ndi eno Kyengera Mugongo. Eh? Ndi eno Kyengera Mugongo. Kakati olwo mbadde njagala kulaba. Jangu ojja kutuuka ku stage ya boda nja kulagirira. Anti kati ntambula ntya? Anti gwe jangu otuuke ku Ekyengera Mugongo otuuke ku stage ya boda. Naye ng'ontegedde? Nkutegedde. Nzaani? Nkutegedde. Eh? Nkutegedde. Anti nzaani? Nze nkugambye nkutegedde. Gwe jangu. Anti nze sitera nnyo kwagala kutambula, oyinza okutuuka eyo oli nga mufumbo ne bakukubirayo ne bakuttirayo abantu. Ate ani omufumbo? Nze siri mufumbo. Eh? Nze siri mufumbo. Okakasa? Awo nno naye nze lulimba abantu bakambwe ennaku zino, ogendewo omuntu nga mufumbo. Allah! Nkugambye siri mufumbo. Gwe jangu otuuke ku stage ya boda onkubire nze nja kuba nkulaba. Obeera awo kumpi ne stage ya boda? Gwe jangu otuuke ku stage ya boda. Nze nja kuba nkulaba. Okuba essimu nja kuba nkulaba. Teweebase ku makya kuno wazuukuse dda? Nazuukuse dda neebaka biki. Naye kati bwe ntuuka eyo? Waliwo eddwaliro awo okumpi? Ate eddwaliro olyagaza ki? Anti mbuuza waliwo eddwaliro okumpi? Amalwaliro weegali. Anti tusooka ku musaayi batukebere. Ate ojja kukebeza ani? Okebeza mwana wa nnyoko. Okebeza okebeza. Nze siri mwana wa nnyoko gw'okebeza. Gwe kati gw'obeerawo otya? Nkugambye siri mwana wa nnyoko gw'okebeza. Nange nno sijja kusobola bw'oba toyagala kukebera. Nkugambye gwe buli omu gw'obeera naye omala mukebeza. Mala mukebeza. Nze engeri gye siri mwana wa nnyoko tojja kunkebeza. Kebeza abo abalala. Kati otya ki? Anti nze nkugambye sijja bigendayo ebyo ebyokunkebera. Naye nze ontegedde? Nkutegedde. Nze nzikiriza endaga nga atantegedde. Nkutegedde nga lwaki sikutegedde? Naye naawe kkiriza twekebeze. Ye obadde ki? Simanyi oliko ekikyamu. Siriiko kikyamu. Kiki onnemerako okunkebeza? Onkebeza okebeza biki? Era saali kulobesezza nze mukunja wa biiti. Nnyoko. Kati onyookera wano. Kati oba tukuzikize tutya? Agalifa n'empunya. Bakuwadde. Aha, bannange. Endobeso. Weetaatutuuse Mukama y'amanyi. Kubanga kati omukazi gwe ng'oli eno ofumba eno n'eno ofumba eno n'eno. Wamma mumuteesa mutya ku ndobesa eno? Yenze birungi ebuwamba omukunja omusajja amanyi omukyala yagenda mu kyalo kumba ali eyakola bwenzi nze ndabanga eyapangisa n'akazigo waava ng'agenda mu bwenzi bwe sigadde birungi ebuwamba omukunja omusajja agobe bugobi. FM. Mukunja ne Nakachwa n'Amooti, mwebale kuweereza. Mama Husina Kansala Tubbi Kazangola. Oyo omwami akimanye nti omukyala teyagenze Kyankwanzi era abeewaabwe tebannamuyita, wabula alabika afumba mmali abiri. Kati akitegeere nti abeewaabwe b'omukazi si be bamwinako obuzibu, wabula ye omukyala yennyini kyekizibu. Sigadde Mama Husina Kazangola Kansala Tubbi, ab'omu katale mu Kazangola bakwagala nnyo. Okay, bandabire nti nange mbaagala nnyo. Ye Mama Husina, Mama Husina ti. Eh, ye Mama Husna. Omusajja omukazi amwesonyiwe oba omukazi yafuuka malaaya wuyo n'okwekebeza omugambe okwekebeza kati mukunja oyo muntu ki oyo ayinza n'okuba nga mulwadde nze Fulanka nsinziridde wano eno Dubai. Omukyala mikwano ono maama mumbejja wano Nakwerobbi bannange omukyala alabika yeetunda omukyala alabika yeetunda kasita omukunja akoze ebibye kati gwe musajja wattu gwomanyi endobesa eno ngiweerezaawo ko bonna abassaawo kyaki mukalagi. Sawo Church. Maaka Amooti Nakacwa, mwebale tuweereza. Nze ono keeta essumbwe. Bannange, omusajja akuuma lubugo lubaale mubbe.